إن أصدق الكلام كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد سكما نديو أغوانا كتين دوانغا بانغا ليونا أتاري متونزو متونزو وانغو متونزو ليونا Yekaya atendwa nebitendo nga bijuvu. Bitendo byo wa president bya bikendeve. President yabata wenye kulwala. President yabata wenye kufa. Asobola okulemala. Asigala president omulema. Zisobola n'okuvaako. Aine bitendo ebijuvu. Allah. Ye mugaggo bugaggo butaina mu kibulamu. Byonna bitegeeza obugagga ye bweba bugezi ye mugezi asookerwa kati yasembayo bwegaba maanyi Allahu Akbar simanyi nkulamira bwe neeramira gw'osaana okutenda nga basigadde tuleke bw'obanga waakutwogerako luvannyuma nnyo ate wansi w'oli asooka Atendwa nebitendo nga byaluberera. Oba president simanyi vice honor byakiseera. Atendwa nebitendo nga byonna birungi byerere. Nkulamira okumutenderezanga nga sejjamu. Qur'ani eyo lutendereza Allah olusookerwako. Allah muyakunganyiza obubaka buli muntu bwe yeetaaga. Bakulisitaayo bakola nsobi okubeera bakulisitaayo obubaka bwabwe buli eno obubaka bwonna Allah bwe yassa mu nsi nga bubuulirira muntu ku butya bw'alina kuwangalira mu nsi okuviira ddala ku bubaka obwasooka bwonna Allah yabukuŋŋaanyiza mu Qur'ani obubaka bwe twali twetaaga mu bubaka Allah bwe yassa ku Musa yabutugira Allah n'abuleeta mu Qur'ani obubaka Allah bwe yassa ku Isa Yesu yabutugira buli mu Qur'ani Obaka Allah yasa ku Ibrahim yabutugira buli mu Qur'an. Nkwegayiridde nnyo nga bwenegayirira omutima gwange. Lwana bwezi zingiriro yigo okusoma Qur'an. Naye muli bw'otuula ku myaka gyo n'emyaka gye nnina. Weewa nsonga ki lwaki tumanyi kusoma Qur'an? Era ogenda giigaddi. Oroza mukabuli yali yakadde atyako okusoma Qur'an. Obako birozo byaga nti bajja kuweereza mpereze mu dduwa. Tuli bubi ne Qur'an agoge mazima. Tuli ku level, tuli ku ddaala eritamanyi na Qur'an kye ki. Wano wano nga tugante jumake gwe tewaba afuluma Qur'an kye ki ku mulyango awo. Owulire ebizibu. Wajjo tojikiririzaamu nga ne Qur'an kye kito bimanyi Qur'an eyo ebikugikwatako bingi naye okufundizaamu akoze firiji empya TV simu motoka agigoberezaako ekitabo kinyonyola aligigula enkozesa kati Allah yatonda ensi Natonda nawe nange yawereze ekitabo ekyo kitubuulire enkozesa y'eddunia ebizibu byatusanze mu nsi butatula mu kitabo kinyonyola nkozesa moto kanga nnyini kitabo eyagikola yawandiika mu kitabo kye nti ekozesa dizero bw'ogiwa mpetu totambula tuteekwa okubanga nnyini nsayi nabye yannyonnyola bwe tuteekwa ogiwangaaliramu nga fawa dizero twayo petroli kyovola tujja simulo mtu ense ekalubye ense ekyuse twegendereze ekizibu kiri kuffe tuyina we tuteekwa okutunula kitubuulire nti kati wano kola bwoti wano ina kola bwoti ffe twabivaako ye kubivaako tetubibangako Qur'an eyo wallahi abagezezagezezaako okwerwanako embeera tefaanana yaffe Aberwanye ku Qur'ani
nina mikwano gyange basajja basumali Sheikh Muhammad Abdul Wali community yabwe ne Qur'an at least baliranaganye ndozera nebizibu tetubiye nkanya gweronda yo family yo muliranagane ne Qur'an nawe Allah kufananya abasajja abo nokusingawo kudutendeza Allah nambemu ebigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar tobijanga kulunimi bikume mpuliziganya wakati wono mutonzi wo bwaba we bikalubye Allah yingira mu nsonga zo mubwangu kuba bulije muuliziganya nabi sallallahu alaihi wasallam agabo muvubuka ibn Abbas yamanti ya gula muvubuka ihfazillaha yahfazuk we kumire kumpi ne Allah ne Allah jakusako bukumi Allah tuwe kumire tutuwe kumpi na ye na bigambe ebyo na Qur'an awalunam nganti ta'arrafillaha filraha we kumire kumpi no mutonzi wa mumbere yedembe yaarifka fishidati tage na kule kerera mbizibu yu na tuwe kumire tutuwe kumpi na ye bigambe ebyo okwogera ku Allah kumutendereza bwejiba migaso na buzito bwakwo bisera tetubirina sabalo kitiba tokwe kuba mitima tuwangalenga ya soka wafe Allah atenga ya semba yo wafe ngambula mu ye wafa sokirwako atenga ya semba yo wafe echo Allah tajja kitu tusako kujjako ngatwe kute ku Qur'an yeyo ngo runaku teruziba okujjako ngo kutunde ko mu Qur'an okwebaza Allah nsonga yange namba 2 baganda bango omuntu munsi mbirago obugezibwe masoga Allah kwebaza Allah bal checha mutonza musuratu nahl aya 7-8 Allah kati wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum yali ntekateka ya Allah basa mumbuto za banyamwe no bajjayo nga mukisere we yabajirayo la ta'lamuna shay'a mwali temwinati mumanyi mukisere kyo fetwa tetuina chetu manyi Allah yali amanyi byonna mukisere kyali amanyi byonna nga neja tutwala amanyi iyo okumanya yali amanyi byonna waja'ala lakum sam'a amatu ya gatutera keyo je gatawulirira kumanya wa tuligeta ga yali amanyi ja tutwala wal absara namaso nabuna gatuwere je gatalabira wal afida nebiyungo byonna munda nabiteka teka bulunjo muli obwongo kino kye kyantu temu ayeyo la'allakum tashkurun mwengo mulimu omunene gwe muyina gwa kumwebaza simanyo ba wali wetu zizayo akadde neoza nti naye ddala emirundi gyempulidde ebitegezo okubaza Allah ddala muba mwebaza mwendi baganda bange byetwekooya nabyo bya bwerere okusokera ddala bino sano bimanye wano ku dunia Allah tategekanga obulamu buli mu byonna talina gwe yali abuwadde n'olwayo teri abuyina ate talina gwe alibuwa wano ku nsi lakad khalaqna al insana fi kabadin twatekateka obulamu bw'omuntu nga batekwa kuyita babiri n'ebizibu fa inna ma al usri yusra ebbanga lyonna buli lw'oba mukalembereza esaana waddawo bizibu bwoba mubizibu esaana nawe oyinza okujjawo akalembereza yenteekateeka y'obulamu nabbi sallallahu alaihi wasallama mu bukkiriza bwe mutonzi we obutali bwogere bwogezi obukkiriza bwe okuvira ddala ku ntobo y'omutima gwe n'ebikolwa bye n'ebigambo bye wano teyagikka serengeto kati gwereka kusuubira nti kosadde nnyo osala n'ekiro wano oli mujjana si kituufu nabbi sallallahu alaihi wasallama yalwala nga bwe tulwala Allahumma yalwaza nga bwe tulwaza yafirwa nga bwe tufirwa n'ebyenfuna naye era tebyali byebyo byebyo kuga nti ye yali yakimala ekindeseza ebigambo bino kakana leka kwesa ku pressure lw'ebyo Allah byatanakolera kimala bimala bulungi nnyo Allah byakoledde okumulekera bisigadde bal tuba kubaamu kafumiitiriza n'okuba eriiso oba n'ossaayo ebirozo ku Allah wajja kujje automatikali wabadde wakumala okumulekera gyakutwala mwawandiika wanga muli mukyalo gwe ne Allah nti agenda bitegeka nga bwe biri era oyagala male kunnyonnyola kikubyagenda okukola
baganda bange olugenda lwa tutambuzzaako emyaka ana mu ebiri nga talina we yawandiika naffe nga be nawulirako balina akasiko we baatuula tetulina akasiko we twatuula naye byonna bitambuzanga bwe yabiteekateeka era n'ebirala bikyajja ku ntegeka z'essiku zizo wama tashauna illa yasha Allah tewali we kigenda kutambulanga mmwe bwe mukyagala biina kutambulanga ye bw'ayagala nsonga ki ye rabbil alamin ebitonde byonna ye alera birere ategerera bitegerere ebbanga lyonna gwe balera bategerera mutegerere kati gw'oyagala okwejja mbe balera naawe otegeere ku Allah gw'otegeere ki Allah tumwebaze wakati mukusoomoozebwa gwe kolaba ng'okunene wallahi ebirungi tulina biyitirivu mu binaalaga okutoolako obugezi okubaamu empeke mu maaso ga Allah kumwebaza suratu lukumaan aya 12 Allah gati walakad ataina lukumaan alhikma mubaali abagezi abaali abategeera lukumaan yali musajja mugezi biki ebyalaga obugezi bwe anishkuru lillah kuwangala nga yebaza Allah waman yashkuru yennakiwa obudde ekyokubaza omutonzi we fa innama yashkuru nafsi abagulidde ebirungi ebirala bingi waman yakfuru yennakimma obudde n'ebirozo ekyokubaza omutonzi we otomatikali aba akafuwadde bwategereza ava ne mubusiraamu yenna atafuddeyo ku byakumwebaza fa inna allaha ghaniyun hamid Allah asigala mugagga atalina kyakosebwa bw'otomwebaza atalina kyeyeyongerako bw'omwebaza munsaasire bino ebigambo mbikozese nga bulijjo mmanyi nti era wali obiwuliddeko lw'oliwaayo obudde n'ojjukira gye bakuzaala ne be wasomanga nabo ne be bakuzaala nabo n'otunulira by'oli olwaleero mu nsi allo oyinza okunoonya bw'oyinza okumwebaza ne bikulemerera gwani mbaana ba maamawo ya bani isiraila dhkuru nicmatiya allati anamtu alaikum owange omuyudaaya jukira allah byazzenga kkolera wa anni faddaltukum ala alalamin ngaakusukkulumizza ku bangi mbitonde ebisigadde nzigiraawo mu isirayiri omuyudaaya oteekewo erinnya lyo wasoma kwenkana waggwa alina abaana ku yunivasity baganda bange abakubanga allah okuwa abantu amaka ng'asinziira ku bbaluwa za buyivu bwabwe gwa amaka ago gandibadde gago ku bbaluwa ki abakubanga asinziira ku buyivu okutuwa emirimu gwe wandibadde n'edduuka eryo ku bbaluwa ki baganda bange sala puresha ku allah byatannakkolera byakkoledde bimala nejyakujja wamala okumulekera gyakutwala nategeka allah emyaka ana mwena asatu munaana niwealikirya ate wiiki ejja niwealikirya mwezi gujja omwezi n'emyaka asatu munaana gyoyina ddala oba otegeera bulungi ddala oba ofunayo akadde akasiriikirira wiiki ejja ekukooye omwaka ogujja gukumenye gina asatu mu munaana oyinamuki obaddemu na mukono ki gw'olaba ng'omenyese nnyo kati nene egenda kukumenya wiiki oba omwezi oba omwaka eyatuleeta mu nsi nga malize khutuba yange esooka mugezi takumanyi mugezi tatumanyi ebbanga lyonna agenda okulunda enkoko nga tannazireeta asooka kuzimba kiyumba n'akiteekamu byonna ebyetaagisa nga tannazireeta bufiida simanyi drinka n'anoonya n'anaazijjanjaba nga tannazireeta allahumma n'agulayo n'emmere kw'anaasookera nga tannazireeta kati ngolowooza omuntu yakola ebyo kati ate allah yatonda abantu yakola eki yaleeta ateekaawo kati obanga egala nti gwe mugezi okusinga oli mu suratu lkamaru aya ana mwenda allah gati lakad khalakna inna kulla shaiin khalaknahu bikadarin buli kyetwatonda kyonna twakitonda tukitegekedde byonna mu mpagi z'obukkiriza omukaaga omuntu tasobola kuba mukkiriza okugyako ng'obukkiriza bwe buyimiridde ku mpagi mukaaga emu ku zo watumina bilkadari n'okkiriza nti allah buli kimu yakiinako enteekateeka yagimala ng'ekyatula ku ntobo y'omutima gwo kakati gwe mulimu otuulamu obukkirizaamu mu kuteekateeka kw'omutonzi wo ojjawo omukisa ogw'emulugunya era ogweralikirira nga weralikirira ki allah jalla jalaaluhu nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallama nti inna allaha owekitiibwa allah kataba maqadira alkhalaiqi yateekateeka obulamu bwa buli kitonde kye buli kiriba mu bulamu obwo buli kitonde kyonna kye kirikozesa
yabiteeka teeka oruteeka teeka olwabiwandiika byonna ebibaawo n'abiwandiika n'obibiwandiika ekyo yakikola kabula an yakhluqa samawaati wal ardi nga tannatonda ggulu nansi bi 50,000 years nga buzaayo emyaka 5,000 okutonda eggulu n'ensi ye teyasooka kuzimba kiyumba yasooka kuteekateeka nkoko bye zeetaaga nga tannazimba kiyumba dduniya nga buzaayo emyaka 5,000 azimba ekiyumba n'ategeka byonooli enkya ku lw'omukaaga n'ebya wiiki ejja n'ebyomwaka ogujja okwanguyizaamu guno omwaka gwatandise oyinawo mumeka ez'omwaka guno era wasigaddewo eza ddeesema ze ziriwo twebaze Allah olwebaza olukkiriza nti byonna nga bwabiteeseteese ebbanga lyakampangaaza n'ebisigadde abirina ebibyo nga ggwe kati bwe biba bibyo nga byonna birina kati ate ebyaba nabyo tubirekere eddala bw'otuula wansi ggwe ne Allah oyina mukono ki mu bulamu bwo nga gwo Allah taguliimu wewa pasenteji ki wallahi ogenda okusirikira nga tewali ddayo olye kamere ddayo webake kutula abaana bajja kusoma bwe baba akusoma allahumma batasomesa nti Allah ne bwazikuwa tebasoma president simanyi oba ayinamu looya oba ayinamu injiniya oba ayinamu dokita naye ng'atabadde president programu z'obulamu zonna Allah yaziyina tuyina kumwebaza lwebaza luvira ddala ku ntobo ya mutima lwebaza lulimu bikolwa lwebaza lulimu bigambo otherwise wallahi Allah tetuyina kyetumuya kyetumubanja katukomewo barakallahu li walakum min alqur'ani alazim ونفعني وإياكم بآياته والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين كتند رزالة جتواتان دي كده قرآن يتجوه teri yawadde Qur'ani buddo okujjako nga Allah akyuse entegeera ye akyuse endaba ye akyuse empangala ye ababiraba bulala nnyo anti Qur'ani eri gy'asome bingi byagijjamu bingi byagijjamu Qur'ani eddagala eriwonya agalwadde g'emitima suratu Yunus 5:7 Allah gati ya ayuhannasu owange wennaayitibwa omuntu mulokole mukulisitaayo musiraamu kad jaatkum mawizatun min rabbikum mufunye omukisa ne mujjirwa okubuulirirwa nga kuva eri mulezi wammwe tufunye omukisa ne tujjirwa okubuulirirwa nga kuva eri mulezi waffe ekyokulera kino Allah ayagala tulaga nteriyo tumanyi kumwenkana talinayo kubuulirira kwayogerako kujja kukwa Qur'ani wallahi bw'ogitunulamu nga Allah akuwadde okufumiitiriza n'okutegera by'osoma toddayo kkoowa na dduniya eno okuviira ddala ku aya esooka alhamdulillahi rabbil alamin asaana okutendwanga olutendwa lwakumwebaza ye Allah ng'ensonga semasonga ye rabbil alamin Allah ye mulezi w'ebitonde byonna kati okujjako nga gwe bw'owenoonya mu bitonde toliimu byaleera gwe vaamu ni wallahi Allah atulera bulezi bal n'okulera simanyi na kifaananyi kyenyinza kusiigira maama n'ekibebi ky'emyezi 3 bebi talina nnaku yonna mu dduniya nyina waali amulera era bebi otanywa ku mata n'agakekkereza ono eyagaleese waali yamanyja anajja amalala bebi talina kyamanyi yempangaala omuntu gy'asaana okuwangaliramu mu nsi ya bebi na nyina so ng'ate ekya bebi ne maama kya wansi nnyo kuba maama ebimu ku mwana n'atebereza biteebereze Allah mbulamu bwe talina kyateeba maama omwana akaabanyonga nti obanjala n'amwebbere n'aligaana
lila bikabugu mwanzi na kanaza ni kasigira nga kakaba ngati katichi taina yo Allah chakuranga ateba butebi buli chakura mbulamu bw'abantu checho president yo olwalero yaino kuba president ngo mulezi wa yo mulezi wa fecho che chitufu akade kanutaina kubana mulimu kunteka teka yo mulezi bebi soma akade kanutote kwa kubana mwana kunteka teka yo mulezi wabitegese tufune ekifo kya fe dayo munamba yo goli kitonde ekirerwa obulerwa fe twadduka yo tuli musibitegeera wallahi sibitegeera danze nakuzinu sib oyaga kutegeera biki era ngani Qur'ani tujiwo budde ojja kweba kakutulo nabasigadde bajjanga kuddukira uwo wahaji bakubuze bwo bikora bwo waragawa wallahi Allah ne baba tagese kujja mu kibugo de mu kyalo tewali muzibu Vuka mkwano gwe bamita Bashiri Mayiga mulimi wa butunda twaberanga na yeka wempe lye jinja kaluli kibuga kyafanana nge kiganya obuganya Allah namuzza mu kyalo Allahu akbar Allah kumujja ate mu kyalo ya musibiza Netherlands mugaga muvunto sura mujja wasande ku baganda bange entekateka bibona mu bwaffe bwonna Allah ya jina akanyigone bigezo nokusomoza kwonna kwoyitamu abimanyi abirese kulaba waje ogenda bitwala fete tubitutte tugani tuinja kutoba nensi ngani gwe kirozezo nezensi toba funa saizi yo funa wotulo kirizenti nze Allah ndera bulezi ensonga zangezo nabuli kinabanga kintu demu iyaka na'budu wa iyaka nasta'in mubigambo ebyo muntu abawa Allah kigambo kye nti nze kitufu ndi wokululwo nensonga zangezo nanze nzirukira wogogwe nina tetubyogeranga ko esure yo tetugisomanga nga fe bibyo tutegeza kireza tetunasoma Qur'ani Allah tumwebaze Allah tumwebaze okusokera dalo kyali mulamu nkuyanje yingire ttaka leero ngabo yali yingira jjo wallahi mbyogera sibiruma mu bwetu tube tulitula mu jumango li mu juma yesemba yo ngokuzika kukwalwa kubiti obo kwano Allahu akbar amauli ngabo gatamula mu grupu za feza family ko ronga li nyaliyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kama jalla mujurunde juma mufu Muhsin Burhani chiti afuleka ye yatu sazize juma techi soboka kankubye ku imamu cheyune ogena mukiranga akaba baganda bange obulambuleke kusa ku pressure dayo wetuze ofunanga ya akadde akadde nonyumya mu no moyo gwo ne munyumya mu okuvira dara Allah ja kujje nembera mwaza kuyiso mulimu gwasokera ko mu kibuga ekifananyi kyongo tuse Kampala karumu ka kaso kaba mtu atu kila mukusuzibwa jangu yo nabo mtu ali bakabyanze babira baboda batayina stage nalyo mukube myaka jali nga mukaga yada naba mukuba saba zebange aba mtu ali baboda gali botula wamu no moyo gwe munyumyamu gwe mutiba kugamba ki gugamba ki ofati songa zange satu soka Allah kumutendereza yakubiri Allah kumwebaza yakusatu funanga yakadde ne munyumya muno moyo gwo wa Allah jabaje byonna byaza kuyisamu odechone bwana moyo gwo mutule munyumye mu mulamu bwa mubwo mucyaro senyira we ntula no gwange nziza ati Allah ino buyinza nakula na jjajja wange yali mukyala azala kitange olumu nemva zabulanga mukyala yo wansi mukazi watuna nagena munimiro nano gano go butula nkolimbo bigaga nabisibira ku mere kati wano mukujula bya soka ngo kujja ku mufti osesenge yabili yako nabigota gota mukazi watuna iwa mu amazi no munyo nase nemva netulia Allah akbar. Baba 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 Allah mwatu kuliza ngorwalero sizibya mnakunga kumbicha tebanda byeko enako enu makati. Alam yajidi kayatiman fa awa takuangalizanga ko Allah mbulamu bulinga bwa mulekwa yenyini Allah nakola.
sora kwera bila mulimu Allah je yanso kezanga nakava mukusoma saje yavumanga nze mukama wanga Allah musasi chokate nganze mumusomesa nenga mnebo tuka kumulimu atoro bakapakasi yampisanga bubina dalanga bakastuma bawezeho kuduka la ilaha illallah njogere chinde kechi bino mbyogera sio nyumirwe mbyogera nawo deyo osirikiriro tule no mutima gwo munyumye mukubura mu bwa obwo mucyaro mujenga mutambura paka mu kibuge wagundi je wasuranga no busapatu bwongo yingire kibugo bumanyi nakavera kengo yezo we natukiranga nakajja mu kibugo mu cyaro mu yakinkura kavera kangu akobugo yebwani muyagurira mwoge nko yali eto musanga bukunku muddao nkunganya obuntu bwana yenno babuki sagara nakugamba byali mukubancha bijukita musuratul a'raf aya 17 mu mwenda Allah gati bano yabategekera muliro Allah gati wala kadidhara na jahannama bano bagenda muliro kathira minal ins banji mu bantu wal jinni ne majinni ngambige ndokubavunanwa lahum qulubun Allah yabawe mitima ngala yafqahuna biha tebaf nayo kadde kafumitiliza najo wa Allah yabaje na waje abatwala suna yakadde onyumyemu bwozinte nayo kuragana ngene Qur'an yetegeza jana ensadaka yange eno kyecho kimala omuchale mtaji oyisamu bao ojina mwejana abami mtaji tuyisamu bachara bafene famile zafo kutwali zawa tuli mulaini ntu tutulenga mtu nyumye mune mitima jaffe wala hum ayun nga Allah bwe yawa maso nga la yubisiruna biha tebaga koze bwe baraba tebanyumya mune mitima jabwe akasingo kunuma kubikwata ku dunia omuntu akoze so mutima gwe no bwongo bwe natunulire ndibo taba pamusubuzi wango yanga nje ndibo te mutima gwangu bidenga sijiita ku yajitunulide amaso nayogera no mutima gwe kucyarabye ne bafundikiranga te bagiyisekeriyo nagireka ne dini no bulambo bonna wamu buli cho tunuliranga chikusigire kifananye tunulira batambula kukubo osike kifananye cyo nyumye muno mutuka ngati natambuza kubigere tunulira ababondo jukire bodo yonga bwenzi jukire yange tunulira ali mu rugabiro jukire rugabirezo tunulira bapangisa jukire bapangisa bwo tunulira tunulira tunyumye ngamu nyumyanga muno mutima gwo gubuze mutima gwange naye tukoze eche nyenye nyo kutuko uruwa lero eche eche tumenya kubidako walahum adhanu mbaina na matunga la yasmauna biha kebaga kose sakuida bibabuli deba bide kao binoli wa dembo biuli lida mujuma no vindekera wano alawa izo mwenka nya yandi zeyo na atula no mutima kwenye banyumiamu kubibade mujuma kufira dalawi ya tandi kido msaji ya tugambia Qur'ani mutima gwange fecho twachi mara atugambye okwebaza Allah dala nsana kwe murugunya mubura mubwo omuntu omufumitiriza afuna yakadde akanyumya muno omutima gwe mubura muwe wallahi awangala taina kyabanja Allah nokusaba Allah awangala musaba kuba Allah yamulagira kumusaba otherwise oyinza okunonya kicho yagala nakolere ne kikubula bantu bali malwali lwasinda bulumi kansa bibumba nsigo mukuru wangali wekireka wo mu famile ya Haji Muti aballa musasiri ali awo bukota tunka na nsigo nsige zizo namu land roading nsigo ze ndwadde ali mbyuma no mupangisa ataina wa mulumo webbe yani kubombi kutula kunyumya muna mutima gu oja kufuna wonyura kutuzo kirizent Allah wange nze byo nambi kwasiza atoba na agenda okusaba Allah mbigambo byate kokozesa mute ko kuba mu bitegeze okubaza Allah Allah wange jamiru nzijukira nyo iyo najo nzijenzi nzijukira yo nyebe nasuma mbimanyi ne wena koma manyi wo Allah wange nama kama unsuzanga manyi nabakozi nina oyo ye musabi Allah gwana yanukura asoso okurecognizinga okunokora Allah byamukoledde nyefe mirundi ejisinga tuwulira bizibu byerero muntu alabye nobupangisa muntu alabye nomusajja arudde kwa muntu simanya arudde ku kibanja ekya maama obe kya kitaawo
baganda bange buvunanyizibwa bwaffe okutuulanga n'emitima gyaffe tunyumyemu kubizebera mulamu bwaffe tukkirize nti emabega waabyo ebyokamala byonna vambano betukiina ebyokamala byonna amanyi byonna Allah tabaraka wataala nga mmaliriza ebigambo byange baganda bange mmwe abasiraamu Allah bw'abawadde okuba abasiraamu ate mmwe mutuleke nga Allah wangazza abantu n'atuka okubajjulula nga tebateekangako kyenyi wansawo ku lwa mutonzi waabwe Allahu akbar ekyo manyi kyekitegeeza mu nsi teriiyo kirungi kiryenkana muntu kuba musiraamu teriiyo kirungi kiryenkana muntu kukolagana na mutonzi we butereevu kyekiyitibwa obusiraamu nkolagana butereevu wakati wa muntu na mutonzi we bafudde bawuliziganya na Yesu musajja twata bawulirira tabimanyi gwe Allah akuwe ki ku busiraamu bwakuwadde abutwala akuweemu ki obusiraamu Allahu akbar najjanga akuwa n'eddaala erisukka ku busiraamu obusiraamu gwe Allah n'akuteeka mubasala eswala ttaano bw'oyita kugoloza gwe basinga obugezi sebo wasoma nnyo kwe kusala ezo eswala ttaano taina Allah beyali azisaazizzaako be yaziggyako sheikh mukwano gwange nali ntudde naye nanyumiza baseeka batasaala nga bannamadiina nga sheikh gundi tasaala mumanyi tutamudde naye emirundi mingi nimugabeera siriyas nga sheikh nga mbulamu bwe eswala yagaana era omukubo yali amuzizzaako ebbera nga seeka tuli ba mukwano kati twogere babiri seeka osaala eswala ttaano zonna n'ozimalayo ng'omusiraamu awulirira ddala nga naye tekisoboka okusinza ku ye kyeyeemanyiko gwe gwani ate amala yadde biraali neyasala nagwe kyatawaanya gwe Allah zeswala ttaano n'azikuwa then obupangisa bukwatirako wa pangisa tewali buzibu balandiroodi bagenda kubalira balandiroodi paka ddi mwe Allah bawadde eswala ttaano okusooka yabawadde obusiraamu najja bagattiramu eswala ttaano la ilaha illallah wallahi kwebyo Allah byatuwadde omusajja obamungera nebbiri bino wamuwe sibiri asatu mugumu nebbiri bina n'omuzzukulu ajjaffe tetulina buzibu tusinkaneyo nga kwolwo Allah tugamba nti rubama yawaddu lladhina kafaru law kanu muslimin nebo buli baddi abawangala nga tebataddeko byenyini byabwe wansi ne batuuka okufa nga yembera kubafiiridde bagenda kwegomba nti kale singa nnali musiraamu ne nteekako ekyenyi kyange wansi bapurezidenti bonna Allah be yakajjulula wallahi bagenda kwegomba ggwe nga noona alika Allah musaasira muluŋŋamye Allah musaasira muluŋŋamye otherwise naye yandikwegomba kuteeka kyenyi wansi tetumanyi Allah kyatuwadde kino ekifaananyi kyono omukadde ndira okukikubira seeka alina bwerwawo ku zamuzamu tulina wetwasisinkana ku mukolo n'atunyumiza omukadde gwe yakyalirako ng'omukadde asula mu kayumba kasubi katonya mukazi watunga kajula nakugwa seeka mbwavu bwe nga baseeka wetutera okufaanana n'atuya omukadde nga talina kyakumukolera lyali teriribusa wayise emyaka Allah n'amuleetera omuwarabu mwarabu seeka n'amuwalawala namutwala ewa omukadde oli era omwarabu Allah n'amuwa ekifaananyi kyennyini mwarabu yakosebwa nnyo ku mbeera omukadde mwe yali asula n'amuzimbira akaruumu kamu kabaati pulasita seminti bulungi bwe kagwa nga wayise ebbanga omwarabu yakomawo alabe kati embeera mukadde mwali mu nsawo y'ekkanzu wano yayinawo akadoola 10,500 omwarabu aba asibula mukadde amukwatira ddoola 10 akimuwa mukadde amwa ye mulugunya mu lulimi luganda oli taluwulira wandimpadde mukali ngaalaba kino 10,500 seeka yakutama n'akuba mukadde kandi nkwegayiridde twala ezo ziri zireke abasiraamu mwe muyina ddoola 10 bali balina 5,000 sina ddoola 10 ze muyina ddabaate ebirowoozo bwo bitadde eri allaga nti dharuhum yakulu wa yatamatta'u mubaleke balye beyagala olweyagala olutasubira kuva mu nsi ate nga bajja givaamu fasaufa yalamuun balikitegeera mu kiseera bwe balikitegeerera nga mwe mweyagala tubaleke beyagale bwe baba beyagala yadde nzisirabayo kweyagala kwonna kwebaza Allah
gomusilamu toina na kuyo najo tugamba munsi nabi sallallahu alayhi wa sallama ya wangali ya kudunia wano wakati mumera yonaji ya itangamu ngatajina kwa chizibucho na oruwa chini cha yari ya mazoku we wanga wajaraga ala wanga inentani kwa kuwajaraga usilamu allahu muwade na muwabu kiliza na mwaneli kuruwa biyabuo niba sahaba hakaza kana lhal niba sahaba mbera we yari Masahaba bali mchinana ba itiwanga ba ashabu sufa Babu wanawo kusulo wogu avu mnyoko mnyosi Niba sulanga muzikiti bali bagena mchinana kumpi Nienga mwana ngenga obu avu Badarabe babu na banganti babu Bobote bali tibaina buzibubuna Uruwe chobu gagala chiyari yaba wade Wala al-akhiratu khairu laka minal ula Bia watake kende alle bida kumbula mustaje yoku sato Bia bisingo murunji kubye mwagala labawere wano Kamalizene aye no yankaga munya suratu Al-Ankabut Allah katuwa ma hathihi l-hayatu dunia Mwabakiriza Musa na mumanye Ntibunoburambwa dunia tebuli Illa lahun Okujako mzanyo Ogutuare umubiri Bobato fumitiriza Walaibun Illa lahun Mzanyo ogutuare vilo wozo E dunia Musa na mchimanye Ntibunoburambwa ogutuare vilo wozo Edi abata fumitiliza Walaibun negutu wali damu no mubiri Bobato viwade budi Wa inna dawa al-akhira Wabula buramu obudako Ngatumazo kufamunsi Lahi yal hayawan Buramu witibu buramu Lau kanu ya'lamun Abantu baba kubanga abata fumitiliza Elanga bambanyo Biata kuwele dewa no Allah bireke Baba kwado busira Bireke Gwekuma busira Bwaburamba Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama Echizibu cheno wetavu Wensande swala zange tano Echizibu cheno wetavu Kur'ani ntuse wabudunaku ntunude Echizibu cheno nsonga Nkutekomu nsaune mpayo Echizibu cheno familia ye Ewangade mwete Kur'ani swala Na kusadaka Bawangadaba kone kichiniza bagase kumutonzu wabu We wali wetavu Forwade wetavu diguli mbana Ezitaina makulu Wakati diguli Abana basomebo wabala yabate kikira kusuma Wabala yabate kikira kusuma Te wali buzibu Jenaba dee mbambu tishakuru mkwanu gangu wali kusikaida iti Ntero babu za tuverebe nkanya Uganda fenanga tuatu de meeting Chensembi yae Etale sayo uli muna Uganda Ajikubiliza natu kantibuli Yeneya soranga inebaruwa yona Da saidi yenu Namu wana omeru embona saidi yenu Luda cholu singa senti Wallahi tabia taga na kuruoza nyo Na ume wembona bano tetuba manyo Okusoke dadala Bano bano me njini abama walua Fetu ba uerede Fetu ba uerede agogogwe mazimu Chakubili Nemiri mune seleza wezo na atela ziveno mufe Kati abana baba kusuma basome Baballa yabate kikira kusuma Basi wa kusuma tewali uzimu Allah sisubi nanti agena kuchu sembera Korobu chenga banabebi wandi kufatu singa sed Sichi subi da Allah mwenkanya nyomo sambi wa mupida anga taina barua yona Bamu sasulida mwiki Profesa lekechara ne barua zezo nazi linda kumwezi Nga nenyuma jasulamu ya mulimu Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahima Wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid Wabariki Allahumma ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahima Wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم بها منا أنت المقدم وأنت المؤخر يا إله الأولين والآخرين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اللهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة كان